Awo nno ensi oteekeddwa okugiyiga. Bazonto abantu babaddewo ebbanga gwanvu nga boogera bizonto, nga bavuma nze, era nga oboogerako nga twabeerangawo nga tukola obubadi bwaffe nga baga, "Ah, basonto ba Museveni." Era bwagenda ne bagamba gwe mubi. Eh, twagenza ozuula nga bagenda wa? Ewa Sali Musale. Kati video njirina yiino, tewagiraba? Naye nawe ninga eyakulabye mu katambi awo. Eh, akataata akata nze ŋŋenda misana. Ani akakwata akatambi? Waliwo ababukwata, kuba bwe tubeera n'abakulu mulimu abakyamuukira okukwata obutambi. Nze seekubya bifaananyi n'abakulu. Naye nkula sikalinga akatuyambye. Kati olaba ate sikali kamu, bulinga 50. Tuweeyo kamu abe kabateekawo, kuba by the way debate ekyagenda mu maaso. Mukulu Saabazonto, tuyiseeyo buyisi si gyemiramwa gya leero, yakola statement ng'ali ne mukulu Saimo, n'agamba ogenda ewa Sevo akolamu obwa Sekadaama oba okulya sente za Sale. Akati njala nkubuulire, oba osaaga n'ensi eno. Ono gwe? Eno oyo nze. Oli full figure? Eh. Abba akatambi ogenda kukaba wabakalabe bano ababiri. No, oyo Saabazonto ne Janti Zonto si jeno okyali nakyoyagala, ngenda kukaba wabakateekemu. Agambye akolamu obwa Sekadaama. Ekyerinnya amannya abiri. Agasalemu. Agasalemu. Kakati ekyo kikulaga ensi ng'okula. Muyinza okuba ne famire nga muli mukaanira ttaka, n'okwata miliyoni yeki n'obaako gwowa mu famire omwo, mugenda okuddamu okutuula nga kati ebintu nabirabye bino, ebintu ebyo bibannange emanyi tugiragira naye. Bayite okulya okuweru. Eh, Gamba. Abantu bonna obalaba banyiivu lwakuba tugende wa Museveni, kubanga bo tebalina chance ekolaki. Ate be bayita ne bagaana. Ani gwe bayita? Era nange bagira nga tebanyonyodde nnyo nnyinzo. Gamba nze soda. Ah, ebintu byonna. Njagala olayire, gamba nze soda. Ze soda. Geno Sale ne bwompita. Geno Sale bwompita, naye ayinza okumpita nga ajja tuyimbemu. Munkwira kwonna kwonna kwonna, nze Geno Sale ne bwompita. Geno Sali musali n'ompita. Sijja, sina kyenkwagaza. Nkwagala nga Munnayuganda n'ebino ebisigadde. Sijja, bwompita sijja, sisobola kujja. Yinza okuyindeko, yinza okumpita nga ebintu birimu kamundi ate nennemesa. Export TV to the world.